أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله تكم يهو تبزا الله تودو سوزي نورم وكبان تسولو كماو تبان جودي دي برغرام يافي كبو زي مصطفى محمد متوهي برغرام يبيراو بدي ويبتي إدانو مسمي سوافي يتود سدا يتود ددا شيخ إدريس أحمد كسوجيا لوبوبو إميديتس كوليج نكووي شيخ إدكواني ليزا إنانجي الحمد لله إنسان يسيو كبيرا نموي وكاونجي زيكانو إلا كان سوكين بلا مسنتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ ولوي جينتو جنيبو زانجي دانجا ngaretuna kutandika kusibira ku masomero na nganewo zanela mallani bwe tusanga ku somero tugenda kusiba tutya omulimu ogwo mugusanga mutya ogwo kusibulula abaana ku masomero kakati abaana abaana okubasibulula sikizibu abasinga obungi ba bayinza okuba nga bajja masomero gana ga secondary ng'oledi bakimanyira dda masomero gali aga primary naye nga ne bw'oba ogyeko ekyo mu kisiibo nabo abaana abo babeera bagonvu nnyo olwa ramadhani oba olw'enjala oba byombi kubanga era byombi bitambulira wamu naye babeera bakakkamu babeera bakakkamu ate waliwo n'ebintu oba bitambula na environment mwana tuyinza okugenda masomero ago n'osanga abaana ku lumanda oba olwokuna n'osangira ddala abaana abaweerera ddala nga basiibye mwebali mu masomero ag'obusiraamu bangi abasiiba kati bambi kati ekyo kikulaga ate batuuka mu Ramadhani kwegamba kiba kikulaga nti balina obweteefuteefu baba balina obweteefuteefu okusiiba Ramadhani wadde nga waliwo puroguraamu ezikyukakyukamuko kati musomero agasinga obungi ndowooza naddala ag'ebisulo puroguraamu eno eya ng'oggyeko bino ebikulembera bamaze okuzuukuka naye ate tebanajja mu bibiina naye okusoma okuli okutongole agasinga obungi gatandika ssaawa emu kati kumi ne baba nga baba bamaze ekyukamuko mu Ramadhani okwetipawo obudde okweteekateeka naam naye okusiiba kw'okusomero osi kwangu naddala mu byokulya awaawaawo abyokulya babifuna tekikyusa timetable aya eyo kusoma nti amawadi mugenda gasalako subjects bajja zisalako abaana baba balina obusobozi obusoma ebintu ebyo baba balina obusobozi obusoma ebintu ebyo era ne babitambuza nga bwe badde babitambuza ne wasamba kapiira mu myaka gyamu naye kitono nnyo eri mu primary abantu basamba omupiira nga basiibye ne batuuka n'okubeera nga kati ng'abo abaana ono mubayitayo obuyisi wangi ne bayitayo obuyisi nti obudde buweddeko ng'ebyenjala tebabiriiko bw'oba tebakugidde basobola okugusamba baada tarawe naddala buno obwana obuto obwo abo bo buli we bafuna akasaawe akantu akaweza mita abiri asatu bwe kati obuwanvu n'obugazi mita nga kumi na ttaano ekyo kiba kisaawe ekiba kifuuse kisaawe sheikh tusanyusa okukulaba omulundi ogwayita twali tulaba tweteekerateekera Ramadhani tugirimu kati alhamdulillah naye waliwo amateeka agasomwa agasomebwa mangi newabeerawo n'obulombolombo newabeerawo ne sunna z'okusiiba newabeerawo
naye okusookera ddala kubanga amateeka nze mmanyi ge gafuga byonna biri byonna bigwa wansi wa mateeka obulombolombo tusobola okubutegeera nga tutegedde amateeka mateeka ki agatulagira okusiiba era biki ebirimu ebyekusifu kubanga Kulaani kyenjimanyiiko nti buli omu ayina endaba gy'agirabamu buli mumanyi ayina enzivunula gy'agivunulamu naye waliwo ebitugatta ffenna nti okusiiba kubalaalikiddwako ekyo teri agenda agamba nti baali bategeeza nti kwali kwaluli oba ekyo ffenna tukikkaanyaako so mateeka gano agatulagira okusiiba biki ebirimu omuntu bye yandyagadde ategeere yongera okumanya okusiiba طيب بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين كاكاتي تتوغيندا كدامو متيكا انت بينو بيو كيريزبو مسيبي بينو بيو تامو كيريزبو انا بفانا نبو يبيتو بلوم بلوم بنايزبو ايه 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 الحمد لله بشيخ بابي تسومد دي ايه نينتي نموي ايه بنتو ايه بيو اوكو جاكو بونتو نغابو bwe kusifu nnyo naye ebisinga obungi abantu babimanyi mu program yaffe yayita twagamba nti emu ku bimu bye tulina okukola nga twetegekera ekisiibo kwe kuyiga amateeka agatambula n'ekisiibo twawa amagezi abantu okunoonya emizikiti mingi kubeerako abavubuka abo abatundatunda obutabo naye mu sizoni eno mu kiseera kino ekyo kyekimu ku bintu ebyangu by'okufuna n'omanya amateeka n'agakola ki n'ogesomera n'ogategeera n'osobola okusiiba nga byosiiba obimanyi naye aya waliwo aya zino eziri mu Qur'an ezikukera okusiiba ya ayuha allazina amanu kutiba alaikum assiyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun ayyaman ma'dudat فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن مبكى كنكم مريرو كغادي تواغل تكويكو توشي مبين تويبيم بيتوغين دو كلون دمو آيز يا أيها الذين آمنوا كاكاتي آية يبو جتنولي لا إتادي كان كوولا يا ويا ندا مروربا يتا يا ندا آية جتا كوولا يا أيها الذين آمنوا أبان جموي أبا كيريزا مسيمبري أوتيو كاكاتي إتشغامبا شنو Allah kutuyita nti abange mwe abakkiriza ale subuga nti ayuha nnaasi ayuha ki naye abakkiriza ababa utaddeko ekitendo ekitali kya bulijjo kiba kitegeeza nti ensonga gy'agenda okwogerako agyagala nnyo ate nammwe agibaagaliza musobole okugikola ki okugiganyulwamu singanga libadde for example somero olinaga nti baana mwe mujje wano n'olinaga nti mwe abaana bange bensomesa mujje wano wabawo enjawulo kituufu baana bange mujje wano baana bange mujje wano kakati abange mwe abakkiriza amakulu abanzikiriza abamanyi nti nze nabatonda abamanyi nze Katonda wammwe abamanyi nti eno ensi gye muliko nze nagitonda abamanyi n'ebyengera byonna bye mulina nze mbibawa ebigambo ebyo byonna n'ebyolala byesoogedde biyingira mu gundi mu kigambo ekyo ya ayuha allazina amanu eno ha bwoga nti ya ayuha eyo ya tanbihi bwoba wagenze mu lugha ayagala mu paying attention kikyagenda okubagamba nti bwemba mukkiriza nti nze nabatonda gyendi gye mugenda okudda bwemba muyina ebintu bingi bye mukola nga mwagala mbasiime
nakino kyeki kutiba alaykum siya nakino kyeki mukubyo balali seko kusiba kama kutiba ala alladhina min qablikum ate temuloza anti njagadde kubakalubiriza kubanga kino kyemba gamba ne banamu abalala nakibagamba ababa kulembera Hey. Hey. Kakati ebyo bintu omuntu bya bwe bamusomera aye bya byenjagala apikinge ateke mbongo bwe buli gwasoma si azabu si azabu kiraba si kibonerezo ya yeah. Kati abamanyaga manti kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum kakati baga nti kama kutiba ala alladhina min qablikum gabu kyala alikibwa kwa baba akola ki abantu kulembera ki bagamba nti abamanyi bagamba nti okufaananya kuno kama mulalikidwa ku nga bwe kwalalikibwa ku baba kulebera baga nti tekitegeeza nti kwega kikwatagana na kya kusiiba so sinsiiba otyo nti kwegamba nti okusiiba kwe tusiiba kuno nakwa asatu kuba abiri mwenda Allah subhanahu wa ta'ala kwe yatunuliganya na kuli okusiba kwabali so si kusiba kwenyini tinabo basiba anga asatu aa wabuli kyo kusiba kye yatunuliganya okwabwe kuinzo okubanga kwali kwachi musiba meke era mutya autyo ebyo bilala naye kye kyo kusiba te kitandikide kumwe kama kuti ba'ala alladhina min qablikum kakati okusiba kuno الامساك عن الطعام والاكل او الكلام صام كيغامبو صام كيسوبولو كتيغيزا اوكسيبا نو تاليا اتيرا كيسوبولو كتيسي توالدا منيبو كوبا كوغيرا اوليد والو ني بوبا بابا كونسولو والو كيبا يكانتي صام تيل خيل وزيبا زيني كينتو كيزيغانيه Hey. Hey, kati mu lulimi kigazi wako ne kitegeeza okusiba kuno kokulya n'okuleka ebintu ebirala innadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiyan muqissa ya sayyidat maryam mama wa sayyidina isa alayhi salam yayogera kusiba naye ng'okusiba kwali kwakola ki kwali kwabutayogera n'olwekyo Echo chikulu nyo okumanya nti okusiba kwatulalikibwako ne tukwasokera kugwe naye ne njatula mu lulimi oluwarabu ombaka ji Allah subhanahu wa ta'ala ji yakozesa eraga nti ekintu kino tukitoyo ko kitwala nti kikulu ate kiri mu bulungi bwaffe la'allakum tattaqun la'alla watero tutero so okuvuna tuganti oboli yao ila alla eri min akhawati inna ebeera nti erinnya line erikule erijidiridde libeera lya mansub la'alla allaha kakati ugati la'alla zaidan qa'imun naye kogamba nti la'alla oba oli awo naye mu aya eno sikyetegeeza la'alla etegeeza ma kai mwalalikibwako okusiiba musobole okufuna takwa amakulu okusiiba kuno kututuusa ku ki kukutuusa ku takwa okutya katonda kakati abamanyi baali bavunula ekigambo ekyo kya takwa baga nti antaj'ala bainaka wa baina ghadabillahi wiqaya kibaita okutya katonda kwe kuteeka wakati iwo ne wakati w'obusungu bwe wiqaya noteeka wejiji ky'obusungu bwa Allah tebukutuukako ekiri wano wakati wano bakiyita takwa yengabo ya yengabo kakati ekintu ekyo
tute kwa nacho chigera nti bwaka takwa olinzo okufuna ebintu ebyenjawulo naye Allah subhanahu wa ta'ala aina ebitendo baba funula ekigambo kino ya dhal jalali wal ikram wali wasifatul jalal ne sifatul ikram Allah ine bitonde bigwa mu kine kisoka ya dhal jalal bibitendo ebigumu ebizito ebigwa mu dhal jalal ebibigwa mu dhal jalal kati biri ebigwa mu ikram mwemuli rahma mwemuli kuwa rizqi mwemuli okusasira okubera latif mwemuli okola ki ebyo bigwa mu ikram naye zino ya dhal jalali mwemuvwa zino inna batsha rabbika la shadid kakati bwofuna takwa biri ebyo ebirimu inna rabbaka qawiyun aziz inna akhdhu rabbika عزيز ابيو عزيز ذو انتقام ذو انتقام بيغوامو ايري يا ذا الجلال كاتب وغامبو انت يا ذا الجلال والاكرام وبيغيراكو الله بيتندو بي بينو ومونتو بي اينو كسابا مو وقايا الله سبحانه وتعالى بيكوليتي ابي موكي اتكوي جيجي بيلميكو موتو كاكو ايراني بوغينا مانياغا الله سبحانه وتعالى ايرانا غو غاليمو غوندييزو بوغاندي الجبار القهار اغوغا غويري مو يا ذا الجلال نيجينا الودود الجواد اللطيف الوهاب غاغوينو مو الصبور اوتيو غاغوينو في والاكرام كاتي ابيتند ابيغوام ايري مو يا ذا الجلال بوليرو سانغي كيغامبو لعلكم تتقون ekintu kino kyagambye nti kikole amakulu kwegamba nti ebiva mu bitendo biri bireme kutuukako ndoza abasomi ba ruwahi bategedde waawo tukikozesa nnyo naye simanyi wadde bamanyi kye bitegeeza kati bitambula bibiri dhul jalali wal ikram dhul jalali wal ikram tuyinza okumanga tubadde tukitwala mu nti bitendo bya Allah bitendo la buli kimu kiina kye kitegeeza kiina bekikiikirira otyo kiina bekikiikirira bingi kakati gwe oba ogenderera bw'osiiba okusiiba kye kimu ku ebyo ebitende kye kimu ku bikolwa ebikutangira ebitende ebyo ebikambwe ebizibu kubeera nga tebikutuukako laallakum tattaquun Sheikh mbadde nsaba nah. Ayo demo jitandika okuva givudde kubanga ozze otuvunulira otutemera temera kigambo ku kigambo eyo nno ayo giraba olw'okuba esomebwa nnyo mu Ramadhan kati egenda kusomebwa ennaku Waganda abantu abamu baagikwata naye nga nebkulanda saaku tamanyi na oba yeesulise oba yeesi naye amakulu gaayo agagirimu twagikwata tujiwulira buli lunaku mu Ramadhan naye tetumanyi bwe bagivunula bange abakkiriza kubalalekiddwako okusiiba nga bwe kwaleka kwabakulembera kyaddaaki mutere mutya Allah naye nga ago amakulu ag'omunda tubadde tetugayingirangamu mbadde nsaba Sheikh ogiddemu weetandikira paka awo obadde okomye nga allakum tattaqun nga bw'obituvunulira kati ayiga nti ya ayuhallazina amanu naam abange mwe abakkiriza kati ekigambo kino amanu yakikozesa okulaga al mahabba obwagazi n'okubeera n'okulumirwa Allah byatuyinako kyeyava akozesa yawe niya nida n'akozesa niha eya tanbihi ya ekowoola ate tanbihi eyagala otekeyo omulaka smau wau otyo ya ayuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kutiba bimaana furidha nti mwalalikibwako okusiiba kuno naye simu mukusoseemu n'abasooka kwabalalikibwako wadde kino tekitegeeza nti okusiiba kwabwe n'okusiiba kwaffe kwekumu bikwatagana
Kyenavudde kugamba nti tujja kutunulako mu aye zino, naye nga situgenda kusoma gali amateeka nga bagasoma omuntu asiibire. Tuyinza okutunula ku bintu ebyo oluusi bye tutatera nnyo kuvunula nga tugenze ku bituuti ne mbeera efaanana bw'etyo. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ne tugamba nti la'alla, ekigambo kino mu Luwarabu kitegeeza oboolyawo, naye mu aya eno si kye kitegeeza. Kitegeeza kai, kai musobole okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Kakati okutya Allah subhanahu wa ta'ala ntugamba nti antaj'ala bainaka wa baina sifatil jalali wiqaya. Okutya Allah kitegeeza nti ekintu kino kyokoze ekikatinga kuno okusiiba kwakomekereza ngaga nti la'allakum tattaqun. Kitegeeza nti okusiiba kye kimu kubibatangira, kye kimu kubitangira. Kyovula mu hadith eri mbaka ganti asawmu junna. Asiyamu junna. Okusiiba ngabo. Yali avunula aye eno, ekigambo kino takwa. Enti okusiiba ngabo, amakulu ekutangira ebibamba ebiva mu bitendo bya Allah ebyobusungu. Ngabo twabyogeddeko aljab inna batsha rabbika la shadid. Era imbwa min athari hathi sifat, nebiyinza okuddirira nga biva mu bitendo ebyo. Ebiddirira nga biva mu bitendo ebyo, oyinza okubeera ng'ekintu si gwe okikoze, naye impact yakyo neyikutuukako. Oyinza okuba nga tobadde mu bwekalakaasa naye oba kubye ttiyaggaasi nakulumbayo mu dduuka, nawe nakulumba. Kati ezo ze athar za ttiyaggaasi, kati n'ebitendo bino biyina athar, biyina ebibivaamu. Biyinza okuba byo tebikutuuseeko butereevu, naye impact yaabyo nekutuukako. Kakati bw'okola ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyakulagidde nakati la'allakum tattaqun, ekintu kino bunakikola ekyokusiiba kijja kubatangira ki ebitendo bya Allah ebikambwe okubeera nga tebibatuukako. Naam, alhamdulillah sheikh, tuyanziza nnyo. Kati okusiiba kuno okwogerwako wagee togenda kutulaga njawulo eri wakati wa bali basiba ebiba byalulala oba biyinza okujjangamu nga tulina bye tulaba. Naye bwe tutunulira aya eno gy'osomye ekowoola bakkiriza, ffe abawulidde twesunsulamu tutya okumanya nti nze bagamba nze oba sirimu bakkiriza? Kakati waliwo ndoza shairu omba muyita mutanabbi, yagamba nti idha qalu man fata khiltu annani unitu falam aksal walam ataballadi. Yagamba nti bwe bagamba nti ani muvubuka, ani waamaanyi asobola kino, ani ajeewulira otyo, agamba nti khiltu annani unitu, nze neeteeka mu bwongo bwange nti bagamba nze ne bwe tubeerawo kkumi, falam aksal walam ataballadi, seeteeka mu bagayaavu oba abo banamba lujega abatasobola, seekomoma otyo, seekomoma. Kakati neeno aya bwe bagamba nti ya ayuha alladhina amanu, gwe lwaki oyagala osikatiro ganti balabika ndoza bagamba bagundi omukkiriza tatambula bwatyo. Era kyobalaba nti mbaka sallallahu alaihi wasallam bwe yali atusomesa kati bwosaba firdausi ijana, saba firdausi saba ya waggulu. Naye kakati gwoyinza okuga nti nzaani, ebyo mbaka yabitugaana, nzaani asaba firdausi, egenda okubeera mubannabbi. Nze mutabani wa gundi, ndi munafu mu kino na kino. Paka yagati la wekiririzeemu. Kakati na kino kyobuuzizza bwe baga ya ayuha alladhina amanu, beera nga mutanabbi gati eni esookera ku nze egamba nze bagamba nze. Mukkiriza gwe alaba Salamu TV ayo giwulidde kukoowoola, tuli mu Ramadhani, okusiiba kulalikiddwako, abasobodde okusiiba
na ye tufunemu mubiva mukusiba mubiva labyo kusiba tukina kumulamu katono nyo tovao tulikusalamu TV.